Mzee wange yafuna ebizibu. Mzee Abitex. Omukuru Abitex ali mukomera avunaanibwa emisango. Kiki okimanyiiko era kiggwa kitya? Sina gye nkimanyiiko naye mu mutima nandisabye kiggwe bulungi lwa nsonga. Mu butuufu tusaasira famire zafiirwa abantu baabwe. Ne bw'oba otunudde bw'oti makona muzeeyi talina musango. Si gwe mulundi ogusoose otegeka, ebbanga lyategekedde. Musajja yategekerako ne pulezidenti, okitegeera. Nze ndowooza olunaku lwazze lubi, kibi nnyo era nga kitunyolwa. Naye nnyini anyola okuba nga kyatuuse ku ye. Kubanga muzeeyi gwe mumanyi muntu w'abantu. Katutuze wano tulabe nti kigenda tambula kitya era tusaba akiveemu bulungi. Naye twalulyako ndi wali waya wafunamuko obutakkanya ne muzeeyi. Mumulekawo n'okwata amakubo amalala Serena. Nedda twafunamu kamisanisani naye ate muzeeyi omulaba. Teyafuna kugumiikiriza kale yayanguwa kiringa omanya omuntu w'aba anyiize asobola okukola ensobi. Siso agamba nti muzeeyi nyiza omutunula mu kamwa naye. Singa yasooka nannindako nampuliriza. N'akuwa chance. Yeah. Osanga ekyo tekyandibaddewo naye kyemmanyi naye yakitegeera. Abantu bali mu kutambuza ebigambo ku social media awo ebyenjawulo ebikukola n'ebitakukola. Naye sooka oba clarifying ku nsonga eno eyabakyankanya ne muzeeyi. Ebiseera ebisinga tukola n'abantu naye ng'oluusi tomanyi akwagaliza n'atakola ki n'atakwagaliza. Lunaku lumu muzeeyi yavaayoko ku TVM n'agamba alisanga Serena Bata mu bbaala yenna n'ankubira ekifaananyi ngenda muwe miliyoni ya ssente. What do you expect? Bw'otunulira vidiyo muzeeyi gye yateekayo omuntu amanyi Serena oyo si Serena Bata. Okitegeera? So muzeeyi yafuna information enkyamu. Naye sisobola munenya muntu mukulu ate yali ateekamu ng'omubazi yenna agamba bizinensi yange saagiteekamu muntu nga yeeyisa atya. Uka abayimbi oba omuntu yenna agezezzaako okubaako watuuka ofuna abantu bangi owaayirizibwa okola ki. So kati muzeeyi yavaayo n'agamba aneetera ebifaananyi bya Serena ng'ali mu bbaala ngenda muwe miliyoni. Mu ssaawa eyo yennyini gyayogererako nali kireka nga mpafuuminga sho yo yabaayo naye ate ebirala saalinze. Waliyo baddekawo mu mbeera n'owulira nga gwe ali mu kunyizigirizibwa kugamba ali mu kuyisibwamu amaaso ng'omukyala ng'omuyimbi mu mbeera yonna nti tolina kwetaaya. Kisinziira waliwo okwetaaya okwesitaza ne wabeerawo okwetaaya okw'obulamu bwo. So mbadde neetaaya nga nze k'obulamu bwa naye ate so okwesitaza ng'ebyateekebwayo basonga nyina obuvunaanyizibwa bungi nnyo. Sinnatuuka kweyagaliza ssanyu lituukaawo kw'ebyo ebyayogerwa ssente ezo ezigenda mu ekyo nzeetaaga okukola ebintu ebirala okitegeera. So muzeeyi wange mwagala nnyo newankubadde yayina obusungu mu budde obwo teyasobola kusooka kukola ki kuwuliriza naye kire kisobola twawula. Akugobe mu lwatu. Anti kati kye yakola olwedde muzeeyi yali amanyi banange buli mulimu gubaako enzikiriziganya okitegeera. So tuyina ebintu bye twali twateeka mu ndagaano yaffe okitegeera. So kyali tekyetaagisa bwe twali tukola obuwandiiko obwo twasooka tuula naani ne muzeeyi nze naye tukole bwetutukola bate wano oyita wano siita kyali kyetaagisa kiddemu tuddemu tukole ki before nga tannabatuukira kuddukira wa mu mamulire. So kyekintu ekyali kyannuma kyeyasooka okukola ate nga tampuliriza yes mpafoominze naye eyinza okuba yali communication eyali enkyamu okuba nti saafuna budde kwogera naye nti ninayo sho leero olw'ebyaliwo bye sisobola kukera ki kwogerako.
Tubadde twogera bulungi nnyo era muzeeyi abadde akyandeetera emirimu talina buzibu nange yakisembanya ayinza okuba yakitegeera ate muzeeyi ebbanga lyamaze mu industry si bye bintu byayinza okukola ki si yayinza ofiira ku muntu era tubadde twogerezaganya emirimu gyaffe gye yali yakwata mu kusooka gyonna ne tugikola ne gikola ki ne giggwayo mu bulungi obutaswaza linnya lyaffe naye yennyini tubadde twogera ne kati naye abantu tebalowooza nti Serena waliwo ekigenda mu maaso omukulu eki gye wasooka bamusiba namalayo bbanga ki bamusiba namalayo bbanga ki omukulu bamusibye ate bino bizibu temubiteeka mu ssaayansi accident yaguddewo freedom city abantu bafunye obuzibu nga muzeeyi ye nannyini show what do you expect omukulu kyagezaako clarify nti eri eri wavaayo ng'okaaba ne maanyi bamusiba obuzibu buli ku temutandika wama muzeeyi tusaba kino okiveemu bulungi naawe sipapa tukusaba okiveemu bulungi oddeyo olabirire famire sinnalabayo na mikwano gya sipapa gyatutte kagaati mu baana omutima gwa sipapa nga gukyakuluma omusajja yaki kale temwesonyiwa ne muddiŋŋana ekyobuli kaseera ekigambo sipapa mwe abakiremezaako kati tuli ku bizibu bya muzeeyi ate muleeta sipapa gwamwogedde sipapa naye nga muzeeyi engeri gye twali twafunamu obutakanya butinitini ate n'agenda n'agwa mu bizibu tubadde twogerezeganye naye nga tetunnabakola ki kumaliriza so waliwo omwana gwe nateekawo okuba nti emirimu gisigala gigendawa mu maaso waliwo omwana gwe nateekawo bamuyita junior promotions buli abasinga bamumanyi mu industry agire nga nnyambako so far badde sinnabafuna management ndala yonna ng'ate nkyala Serena omuyimbi gwe bisiralisa mwenna mwavaayo wa bitekisi kiki tewali bizinensi weezityo wokolerawo wasookera okukola gwe wookolerawo wasookera okukola mwenna abayimbi mwalekulira abitekisi buzibu ki respect muzeeyi oyo muzeeyi waffe tukyakola naye musajja mutegesi wa bivulu omanyi ki oba ne lonchi y'omwaka ogujja yagenda ogitegeka bituufu pisiralisa yagenda ne maulana simanyi awo mulina nnoonya piisi ebintu by'omukwano nze kunze sikyasobola binyonnyola anti ogambye yagenda ne gundi muki nange mbadde mbiraba ku TV zammwe nga mulaga nti oli alinaani so sisobola kunyonnyola kintu kyamu ne kati mukwano gwange muwala mulungi talina buzibu alabika mutima gwe muntu yeesalirawo omuntu omukulu era maula simanyi omukulu bajjo yavaayo n'awalisiti yokuba nti abayimbi oyimbira sente mmeka Serena Bata saabaddemu lisiti saabaddemu mu lisiti naye nga omuyimbi yeetaaga promota yeetaaga omuyimbi promota asasula omuyimbi omuyimbi yimbira promota teri ku misingasonedda ssebo eri bizinensi